Mugamba mutyaba mikwano anti mbadde nkyaleeta nedda njagala tunyumyemu ng'abakazi. Nabagambye dda abasomesa batusomesa si lwa nsonga nti infact baba balumirwa fees wa bazadde baffe because okutegeera kwaffe abakazi kutono. Sina kigambo kye njogera nga sikimanyi because I'm a woman. But feba kana aluzala buli kye njogera nkimanyi. Saagala muntu kera kumakya n'odda wali n'ofuna kampani n'ofuna bakwano bo n'obazza wali n'olyokutandika okugambamo mukakati oyo naye ayogera mukazi I'm a woman and I know what I'm saying and I won't change to tell you because n'abasomesa abatusomesaako tebatusomesa nti baagala batufunemu baali batuyamba tutegeere mu bulamu bwo essanyu tebalinoonya essanyu tebalinoonya essanyu lyeri etalyekka ogenda okulabirawo ng'oli musanyufu okitegeera because of the situation naye onoosanyuka ddi ng'oliwo okukukozesa bukozesa nakuzaala mu kuteekaawo so nze kyekyandeeta okulaba batalina maaso okulaba so yonna gy'oli nga oli namwandu oba nga bakuzaalamu ne bakulekawo naye ng'olemeddwa okukkiriziganya n'embeera embeera gikomye kati mu January si wono otaggwako gikomye kkiriziganya n'embeera tusooke tutumanye ekiddako butya bwe tulina okubeera n'okweyisa okitegeera abawala abasinga what you can offer a man is sex goge mazima ky'osobola ggwe n'olanga ti kino ekyo ekyamaanyi kyenyinza okumuwa byebyo naye tulina onakulokera kumakya mpozesa okumusabiriza kwokusabiriza kitone abaana ba wano basaba n'asaba n'ekitateekeddwa kusaba oba okitegeera so kati gwe nataddeyo posti ne muyomba bangi mwayogedde ebigambo bingi nenze sirina budde bwevuma nammwe lwa nsonga abasinga ku mmwe bwe tuba tugamba kudduka misinde most of you wano mukongojja okyakongojja naye buli bwokkiriziganya n'embeera n'ogigondera bannanga obulamu butambula nze byenjogera mbigamba mikwano gyange who wants to learn gweoba tuyagala kuyiganga waguba kubanga abasinga ewunja wammwe bakumanyi waguba toyina makulu ekyamaanyi kyoyinza okukola kubanga walemera ewaka tokyayagala kusiimuula tokyayagala kufumba wabula oliawo okuliridde nyoka asiiba mu makyaki tukoye okulira nga bazadde baffe babeera mu makyaki ag'abalokole naye ng'akusabirira ove ewaka ofumbirweko if the degree of studying yagaana atleast muweeyo obufumbo nyoka akwatiraawo amanye nti gundi yava ewaka abeerako owe naye nabo batukoowa and that's the real fact and the truth okitegeera tewaliwo essaawa zino mu Uganda yakati musajja asobola kwenyumirizaamu nga tolina ky'omuyamba tewali ne bamalaaya batusinga ekyo kankibagambe because bamalaaya yo business naye ate ffe si business ova wano bw'ogenze wa boyfriend otuukayo weebase naye oba okitegeera webaze ne boyfriend tayambadde oyinayo mutyaba oyinayo George oyinayo Fred oyinayo ali bonna bajjudde obona webakwebakako tebambadde naye when it comes to these prostitutes bo malaya prostitutes ba malaya nti ye abeera ne kondomu naye bamukumwe muli wano mutulangiranga kati webakafunye oba okitegeera alesi kafune ng'oli mufumbo amazima gali nti most of you ladies abali wano twazaalibwa mu gy'ekyenda nze nabagamba the words I talk binuma kubanga ndi mukazi but that's the truth bwetutyo bwe tuli okitegeera abakazi bonna buli muwulira beefuula nti bali successful simanya balabika bulungi mbeegomba abafifi baffe bonna baamala kubazaalamu and pana otulina abaana bali wano mu gurupu nga tebannabazaalamu isaitamu nabo babuuke bamanye ki ekiddako okitegeera kati nze siri wano kukola ntalo nammwe abawala abakyagenda kugambye n'otuuka e bulaaya bwoti eno waleseeyo abaana babiri mpozi mwagala mukolera miliyoni bakadaama okay kale ate n'oweerezaako ez'okulabirira omwana wo n'ofisaako woofisi zaawo n'obuteeka ku akawunti okitegeera sisobola kuyomba naawe nabagamba there are some good things byanja okugamba n'ebikulumya omutwe naye nga sibyogera mu bubi gwe sente kyo zizyatudde ku akawunti ezange zikola tewerabira nti that's a big difference waliwo abantu nga sikyasobola kudduka lwesi yemu naawe nga bwetuba kudduka gwe kusayidi eyange okongojja naye nange nyina eyambuulira munange nangamba please it's high time you change your growing up though you think you look young bannaye nze ndabika muto
To my friends who have already met me here on social media, abakoma okuvewe, bulyanda bagamba, you don't look the way you look on social media. Yes, olabika bulungi, naye you too young. Nga nyinza n'okusesa nti nze ne bwe mba ngenze mu club ezimu. Eze bay, they ask me for ndagamundu. Because they think I'm young. Oshitegeere? Naye bali okungamba nti I look young. Those convincing words from men, oshitegeere, tezikufuula muto. Tuli bakazi bakulu. If you can shave every weekend, actually, after 3 days, no shaving, no kwatako n'owuliranga butandise okumera, that means you're growing every day. At least hold your armpits, kwata munkwawo oba omwabi n'ebintu. Bw'okuli ennaku nga nnyo oba wiiki eyiseewo n'olyanga byameze manya, that's it, you're growing. Okulanga. So, my fellow ladies, editing pics, okufuna iPhone, okitegeera? N'okubya ekifaananyi n'okyediting okuva ku makya paka ku ssaawa mukaaga, okiyisa mu eno, okiyisa mu kino ekintu, okiyisa mu kyuma kino, zaako kino, oteeka mu smart photo editor, oteeka mu ki, tekijja kukuggyako kubanga oli mukazi mukulu, because you're confusing men. Kikwasa ennaku okubanga abasajja batandise nabbaleka kubisayo kati mpaza za mikwano gyange in my group. I won't mention the names, but kisesa. Omwana n'alyoka agamba nti hotel. Na nebakako yogola babadde nga nfaaka mpere now esimu ye yagiggyeeko ne hotel nagenzeyo nga taliyo bebamwe. You're confusing. Make yourself be you. Wano mu Uganda tewakyaliwo omusajja agenda kukwagala olw'okwekolako. Mu Uganda tewakyaliwo omusajja agenda okwagala mbu olw'okuba olina ebbeere eriyimiridde. Tewaliwo wano mu Uganda musajja agenda okwagala olw'akabina ke weetisse. Every man wants a woman who can contribute. Am I communicating? Yes. Sinagana koze nabagamba, that's the real fact I'm telling you. Njogera ebika by'amaziga nange binnuma. Nalimba deko n'omusajja netwawukana. Gwate ky'otagamba gw'ofunye mupya. Because even my husband right now akimanyi nalimba deko n'omusajja yankwanira ku media. True. Nambuuza nti ng'oli mwana muto oyo omwana wuwo ne mugamba wange nnonze kamuzaala ndi mukazi mukulu. Even though he also sees me young. Neza siri mwana muto. Media. Nze nno mpulira nesanyo kubanga zate ku media ndabika ni mukulu naye buli ansinga na ngamba yo tutu young Sam. Sam ali wale yansinga nako na gamba but is it you? Oh, you resemble Chloe just. Ne mugamba it's me. Naye ng'oli mwana muto. Banji nno so musi babiri. But it doesn't mean it emyaka gyange gisaluka. I'm an old woman. Okitegeera. Muleme mwejjeemu buli obuze. Bw'aba musawo, bw'aba akujjanjabye, owulira. Nakugamba mire eddagala. Tategeeza nti olw'okuba yakulongoosezza nti wawonye. Bongerako n'eddagala. And that's my job. I will make my fellow ladies understand. Oli nebazeeyo gye bujja. Nabagamba no woman is here asobola okulabirira omusajja oba okumubeezaawo. Teri, temulina sente. Sente ze mulina zibalumanga bi. Sente ze mulina zibalumazinyinga mayembe. Temulinaawo kantu konna. Okitegeera. Nze nabagamba okubeera wano nga toyagala kunfollowing oba tonjagala lekayo. Bino ebintu tebabikukaka. You just go and click awali kosinje ntanzi Chloe Petit. Nyigako, get, tuka wali oba blocking. Mu blocking, teri muntu asinga muntu musiru ng'omuntu akufollowinga naye ng'ayomba. Oba okitegeera. Bw'oba owulira nga Chloe wiye ng'omuntu tomwagala toyagala kumufollowinga, then block me. Naye okyali wano ofollowing oyomba tulaba ng'oli musiru mu basiru ate mba njogera ku basiru oba musiru ddala. Eh? Okitegeera? Ekika ky'abasiru kiriwo emirundi ng'esatu ena. Eh? Beba abantu osanga muntu mukulu naye nga ne bwagenda mu toilet pa now. Asangula za mabega. Besangula, asangula za maaso. For real. Webali wano abawala. Ng'okyali mu that state. Wesangulo za maaso. Omuntu alimu amagezi asangula za mabega. Eno gy'oteeka mu maaso omanyi nti wali webbwa kikyate. So that's the real fact. Nja kubagamba, siri wano kunoonya mikwano, nedda. Saagala mikwano, ate naddala egy'abakazi sijagala because abasinga abakazi mulina ebigendererwa byammwe. Buli muwala ali wano eyali amulemesezzaako mukazi. Kati saagala njogere ku bakazi andiko okukira abantu obwo njogedde nnyo nkunyiziza nnyo. Boyfriend we yasooka oba owookubiri oba owoomunaana eyamutwala yali mukwano gwe ate yali mukazi teyali musajja. So when I talk of ladies, I know what I'm talking about. Tewali agenda kunnemeza okwogera ku bakazi nedda. Ebigambo ewange tebigula mata. But I want to make my fellow ladies or my fellow abakyaliko abato okitegeera.
Boba tegere. Eh? Ofunye omukiso omusajja akuwasizza nga wafuuka kidandali. Akuyambi. Benege mazima akujje wamwe. Naye wenyini okimanyi tokyaliko kalungi akalungi akakuliko. Tusente twewakavana twe Bulaaya. Tusente kubanga wane. Buli atuuka wano naziwanyisa. Nebaza nnyo Hasfa, nebaza nnyo Shamimu, nebaza nnyo Jona, nebaza nnyo Rebecca. Boye batuuka wano batuuka bankubira ti muganda wange sooka ojje tubeeko kye tukola. Nga sente tezinnagenda because woziwanyisa bw'oti. Eza wano nga zigenda. Nza be bantu bendi proud of. Oshege, naye kati gwe atalina kye wategedde ne miliyoni asatu zojja nazo tezirina amakulu. Njagala omu ajja wano on Saturday. Alisti yakugambe nti mu butuufu ssente za wano zaafuuse ekizibu. Ffe tukyasize okubeera n'akasente akatinye nnyo akatalina amakulu. So kaleme kuddawo ate leka kufuula ekizibu. Nga wagenda okuva wano wavaawo olemeddwa. I remember telling you nti sababusabye ofuna amagezi. But men are better father than ladies. Yagalagaana. Nze kye nkwetagako muganda wange. Otegerere sikwetaako olw'okuba nti njagala nnyo nkumanye nze tolina makulu gye ndi. Because even among the customers I'm having, mu businesses zange toliimu. Toli omu ku bankolera. Naawe siri omu ku bakukolera oba abakuyamba. But pa now, olina okumanya n'otegeera. Abasomesa baatukubanga kutegeera. Kati bwe wafuna omulimu ng'omaze okusoma abagifuna, lw'omanya nti tisha yali akwagala, okitegeera ayita kufotogera. Naye abakazi abasinga mweremezaamu embeera y'obutogo olabanga okozeyo ka video simanya ng'oli awo oli mukatebe ozina weekwatirira oti gwe n'olowooza nti olowazze butonde ddamuli nkazi nkulu we are old enough to behave like kids tuli bakazi bakulu Oli awo tonnayiga na kwensangula, you would have asked your friends osangulo za maaso bw'oti. Kwaya toilet paper n'oteeka ne manju n'osangula ngoza this side. Nawe otandika okumanyira abantu abakulufu abategedde ensi bw'etambula. Nze simanyi oba nina abantu ba papa abasobola okuyomba ne information yange. Teri! Kubanga n'omukulembeze gwe twagala afuge essaawa zino, His Excellence Kyagulanyi Bobi Wine. Byonna birabye. Naye kimuleetedde okutuuka waali bwetowaze nabukkakkamu. Mmanya otegeera osobole okweyongera mu maaso. Bati bonna baliko okwekuŋŋaanyiza mu kikoosi kyaba kyesangula nga bezza mu maaso. Kitegeere nga besangula bazza ku kiwunya, ojja mu kiwunya oteeka mu kiwunya muganda wange. Amaziga gakyakukulukuta. Naye nze siri wano kuyomba nammwe. Siri wano kuleekaana nammwe. But I want those who want to understand to know my point. Tewali musajja agenda kwesibako. Tewali musajja agenda kwebako n'ata kugamba nti owoomye. But weemanya nti okambira ng'amaze genda. Ha, oba bakiyita batya mu Luganda azi nkyogedde oba mu lunyankole. Otandika kwemanya nti otungununa okay. Otandika okwemanya nti otungununa nga lwe yakwebakako yakomako olwo teyadda. Okitegeera. So nze sikisiddaawo kuleekaana na myaka gyammwe abasinga obungi. Nganda wange waliwo ayogedde ku bbeere lyange nze nakugamba sirina bibeere. N'osanga nga Jofula akuli mu mabeere agasika. Fred buli omu n'agasika agazza bwe waliwo alituulako n'aliyonka lyonna n'alikwata lyonna erikufuuka ekizibu. I'm not that kind of lady. Nabe nali nebaseeko bangi naye nkyaba bazisangalo. Naye waliwo omuntu nga balinga lusenyenti. Okitegeere? Ono n'ali kusika n'alize, ono ali kusuka n'owakankulamu embuto n'okola. They are the same people complaining here when I'm talking. Ate ng'ebikolwa byammwe mbimanyi. Ky'ova olaba nga batugamba Katonda yatukweka emitima. Singa omuntu asobola okujjayo, Katonda asobola okukwata omutima gw'omuntu n'aguteeka ebweru n'alaba. Mazima, though you don't want to listen, but that's it. Ate nze sifaayo. Kubanga there are some people good following. Nga bamanyi njogera mazima. Nga bamanyi ge mazima ge njogera. Okitegeera. Nze nabagamba tolikeera ku makya n'osanga. Ndi awo yenna nnemedde muku. Simanya mbu nneemyuse face njikole face. Teyali teyakola nsobi okumpa face efaanana bwenti. Kitegeera. Waliwo abakazi. Nga abasajja waliwo abasajja abakwagala nga ayagala bakazi baddugavu. Yoyo Kenzo.
Shigira. Ate wano mu Uganda tewashaliona bakazi beru. Kubanga abakazi bonna abaliwo be Yerusalemu Yerusalemu akanya kuzalira abaana nga baduka mpozi mukolenga bad black nti engereje we Yerusalemu ozale mbazungu but when you are to produce in African men nga baduka vuba wano nga tufunye musajja mweyo omusajja waso omukazi nga wayerukirira buli wamu okujja kama bina nga egasigalanga gagubiridde then nakuteekawo oshegera okanya kuzala omusajja lozo onozaalayo ku mwana omweru kumbe nawe kalo ogimanyi yampisa oba nampeke wagulangule oshegera chofola mange sawa zina masaja waga banze ngeenda no mukazi omuntu ka wakazi na kuzote mucha ategereke no tomanya nti omubiri wo gubuli chinga nyone chiti ila kubwavu bwe wa fe wano tetuli na sen bofu na accident teba kuyamba eh owuli de mama ane do yagalera ne yambule kana akantu kali mu top kali mu dress je nyamba denze siri na bibere nina bere bane munsonyi wabayonseza ako kubane 18 ne 15 abana muina banjo wachitegede kana akantu okalaba it's in the dress yagala gana I don't compete I'm just better than whom I used to be Nadine Brenda is my young sister nkulabo li online abo banyonyole bana echi nechi ntu sibya kwesoka nabagamba lwe bintu nga tojja kwesoka nze sisobola kufaanagana nawe gwe tosobola kufaanagana nawe ne wachi tegedde nti ebibere bikususeeko tochaina wantu walungi then behave osege kiriza nkugambe bye nkugamba oyige nze mbabulira amazima njaba wa lecture waliwo ngambe tyagala kulaba bere munaenze sina bibere ne obo jangu nsinka nengo omuntu nga abalala we bakola osegera olabe Nayo. Banange. Point yeri nti sagala kusina ntalo na bakazi. Sirina ako mukazi gwe nkola ko lutalo. Ushitegera. Lwansonga tetutegera. Buli mukazi agezaako okutegera omusajja amala kuzaala muno akuleka olota andiko okuddengulu ngoge mazimana ko gamba na yeri stain bwe sita kwata bulunjo ono noona yakola kya agenzi sirina ntalo kubakaza embeera gye tubeera mu yetufudde okubeera ababi tubonye bonye ekimala ye Musale wo yugo kunaba babagambia nti echangwe bachikwata they hold the echangwe like this then hold it that one you understand nege mazimanze no I was replying some ladies on the other post I posted yesterday ngangamba nti abachala ogamba nti yali kukwesa bukwesa he wanted just sex chichicha waliomu wade na chigananga chilimu ama gezi giwasala omu wa maguru te wali msaji atayagala maguru banangu badechi okuja konga atasituka mission 2021 bwadu watu kiliziganya na msaji ya Bobby Wine bwadu watu kiliziganya tu agala kuchuka there are very many things we have to change Bobby Wine tagenda kuja ajie uwa kubuli ya kuchichikubuwa ino kuhiso msaji Bobby Wine tagenda kuja akoleze sowani but you have to change right now agendo kujanga nawe bimoma nye shokola tagenda kujja kukolera duka alikupanga alikuterao though I want him to be the president and I love him so much but there are some things we ladies we have to change to make our Uganda the best ngatulabira kumuchala we first lady bananga abasheshe je muli ba mikwano fa abasheshe munaye twasalao twajja kufumba mwe muwerao okitegera musigaze manya nakanjako natabi nani wasigaza manya nga sawa ya queen kubanga muna ati tumulina tuina osawa ampetera okusawa ya queen so that's the truth we have to change nze sirina ushitegera nze sirina gwe sagala sina gwe mpalana lwansonga you're not going to contribute anything on my progress Nayanza have contributed something on my friends here on social media. Banji ben contributing za wakoze ne batandika kati we bali bakola. Ne bejjamu amalala, ne bajjamu olwemanyo. Naye gwe buchanga obeerawo ng'oli mukazi. Wakabeerako n'abasajja ameka bagamba nti oli mulungi ne bakulekawo. Obulungi bwo awali awalungi baawala batokyalina makulu. Then make yourself understand that you have to work hard to make everything work out.
Ate wajemu nembera zo kutuke wakango loza you're going to be the man in the house. Ne woba goji sasura buza zai umusajia jikufugiramu. Ne woba wajizimba. So, it's high time we mend our ways. Mbadenzi replying as someone has told me to. Agenza ku messenger za mani ku media direct cha so kuyomba na ba na kati ngazi no comments za mwe nze chemba nyina ko baka fundi ekigambo cho yogeranga chivi ekigambo cho yogeranga te china makulu ja kufuna ba followers bwe cho ulianga oyasamiride abagoberera bagenda kola chi bagenda kubera so sisobola kulekana nawe but to make my point clear mbade zina mo mwala ageza ku messenger na kama ne club ingo tuvuma nyaba kazi sina mukazi kuyavuma te sina kwe sagala but the men will always be the kings. Bali sigala beba kabaka. Na bagamba kumanga beba galula. Ne muimi ilanga mwena mwina che mwetaga. Omusajja galula. Gwetoli galula. Ebeji. So to make my point. Sagala muntu kunde kanira. Nti imposti nze chikunyiza. Kale yogera kukurunji kwa bakazi ngojeko kuzala. Nukuta niko kumanyira basajja. Ntikonza demoloza na wede. Bacha kuzala munyo kubanga ilabo ono chigambo woku vini. Ngoloku wa kuzade muna yutani kwa kumuka manti. Bwe wazala molo waza wa malaya kumalaka. So mtu wa kujamu echi wanga. Kasta kulaba ama gulumama. Wa you're nothing. Chobo sikaza kubango ina kubusento kuku yambo. So ulo kuza webi hundu. Chitegira. Chobo ino kwe yamba yamba. Kube nako neka business ito ina woko yaba customer wa kubuza uzeze webi hundu. But when a man sees your pussy. Nasigalanga he's standing on your side. Omanya bumanya. Akwagala. Abasajja wali wangambia, but you always talk about men. Why you don't talk about men? Why always ladies? Siwogera ko mu bubi. Kubanga sagala muntu ku commentinga wano no yogera. Oshitegera. Tewali wo chenjogera wano. No yombe la wanateno gena mwinbox yange nti neta agabu yambi wange. But you people, obwongo bwa mwechofola anga nagami ndi abakazi obwongo bwa febutini. Obatu wauwa, obate tutegera butegezi. Chofola anga basaja batu fulinga up to the end. Oyombe la wano, the same woman. No duka mwinbox, I want to join your group. I want to know something. Obo ntegera. Kati ya obwongo bwa si butegera. Ate obo ulilanga, you don't like what I'm speaking. Blocking, it's simple, but you're following tova online na katuo yimi di dot, unu dot. Amaso go naga kutuwa kade. Oshitegera, gakuwe de mumutori. And then you're complaining, go yomba. Naeba na mwe. Oshitegera, chovola banga wasadja kutunula maso watina gamba. Mkwagala, guaba singa. No wongo utini, wongo wama mwalwala munijia. No toju kilanti baka wela angaa tano muba na vashi kugamba. Ate in the actual sense, tolina makuru. Obato galina. Me I remember boyfriend wange ya betinga ko. Yagamba ko abantu eyo jakolera. Na wagamba nino yomwala simulabanga ko. Mani wagamba nino yomweleze otyo mwala sinete nga tomulabanga ko. Na wagambo why? Tuwate tuogere banga deni. Temuina na convincing what is sobola gamba. Oshitegera. Zisobola gamba. Musajja mchabini nebi gamba. Chama nchosobola mwaga manti jaja yafa, anti yafa, koja yafa, ni yafa. Na wagamba no. Bwabolo ozankula, ya gamba mikuwa njeni, bwabolo ozankula lika nange musabe kusendi. Waita one man, my husband nangamba, anti omanyi, kila wimfunye mwa uzibutebani natu sasura. Mfunida mitualo mkaga, uziwelezi. Ni mugamba oke okay, kasoke ngende anopetie muzifuni. Nendo oza naye msaji atu yali amanya nimba. Nange na nezimbua. So toys tayinza kuleka onze who can help him. Oshegere ajazunge nayo mbolo kuwo inama bina amanene atengo mulimu gwago na bagamba kubera manju kufuwa na kutula. So oyino kuyiga yagala gana. I told you I'm not here to make friends. Sirina omukwano gwe nitagawo. Kubanga nali nkoze ku mikwano and they disappointed me because bakazi. Everything I say or I guess out is by experience. Yesterday, omwami akola ku BBS telefaina. Yankubiddeko. Someone gave him cabs, gave him my number. Nze sitera nyo kudamba ntuku message. Msajja nagamba naye buli jomu wala gwe nkunonya. Yesterday, cabs bwe yankubidde direct omuvubuko yaliwe. Onagamba abakwagala ku BBS. Ne mugamba anyanja. Nagamba omwami wati ne wati gendo omunonye.
Nengena ne munonyako nengabenga bulijjo musajja abadde atextinga okuva 2019 ogw'omukaaga. He has been looking for me naye nebwokubanza sikwata ssimu era bw'olaba nga akuzeemu wali omanya for sure you've took my attention naye siteera okitegeera. Kakati omwami oyo n'angamba nti njagala kwogerako naawe ne mugamba wendi ne twogera ku WhatsApp gye twayogedde era mujja kumanya nti mwagala nnyo okumanya era mujja kumanya. Kakati okitegeera. Nze sirina budde bwe mpa bantu batayagala kuyiga nze mpa budde bantu baagala kumanya because y'embeera gye tutambulira mu ya tu stupid abakazi n'olimbirwa maaka n'olimbirwa muzafalo n'olimbirwa isima n'onakati bakyagalaotaleka okugamba munaye Chloe nze banange simanya muyine gye njogera yamwe ey'olumala yamalaya speak the way you have to speak tekikweta kisakuteekamu accent mu Luganda mbw'omatiza omusajja kasita n'akulaba amagulu kumatira ky'okukoba omumatiza kitege. Mula, kale Chloe, kale, I try to talk to you, kale. Nzati ya mune moja, if you want to talk to me, even when I give you my number on WhatsApp, sagala we mole, talk what you have to talk and then we see the solution. Sagala kune mole lako, shege. Sagala nze bebe basajja ebagala okuwulira n'okubeemuwulirako but on my side I don't like that. So kati gwe bokeera ku mashalo ddala n'okommentinga n'ogamba kati gwe eyakuzaalamu omwana yalagawa. That's what I told you. If you have not been following me, ask one of your friends has my videos. Ajja kuwa video yange following nabagamba nze sikweka butya bwendi na bwe nkuze. Sikulidde wantu walungi so wengera ku mashalo banteeka kati fish hunting ngeze ku BBS okola ki? For an interview. Sagala atogere ku mashonga ntandika okwekola nti mbolokwa wataddeke engalo nze tebinga sebyo byamwe basire queen ekitegeera. But the message I'm gassing out helps many people and has changed many of you. Gwe oba toyagala mblocking ofollowinga ki byotayagala tolabanga obwongo bwamwe bulinga bwamagi. You don't like full figure, you don't like this one, why then why are you following? Muleke ono obisanga eno mu bangi ekitegeera bw'oyagala okuwuliriza. Otherwise, I love you guys and I wish you the best. Banange, bwoba owulirango obwongo bwo bukyalemedde mu 2019, olemeddwa okutegeera nti feba yuku basajja ng'oli mukazi. Sigala mu January. Mukama akutujirewo, obeere mu January. Bwoba olabanga abasajja, owulira, teri muntu agenda kukulaakulanyanga mukazi munno obuyambi obweta. Nebo baba kasitoma nga ntya Katonda, abasinga okungulako. Nze nina branches nyezo obuduuka abasinga okungulako basajja because n'abaana benkozesa bawala era beetaaga ki bawala babeere omu. Mama wange sigala mu January. Totumalaako mirembe na bwongo bwo bunafu butayagala kutegeera. Tuli ku mission gya kukyusa buli kimu okufya ddala ku mukulembeze paka ku bakazi be bakozesezza batakyosobola na gamanti bawasizza mbeerera. Bw'oba owulirango obulamu bw'oganya obbukyusa mama w'abaana oganya okutegeera nti weetaaga okukolofu ne ssente ne bw'onookola mu bawalabu n'okobawo ne miliyoni 10 ojja kusigala gw'omu kati nga tonnavaayo twagala tubaleke mu January banaye mumulireeko mu January mubeere eyo muleme kutusumbuwa fe abalina gye tulaga ba Brenda baabo bakoze businesses za my young sister, she's my young sister owulaba she's 21 naye ayina business. So kati kyenjagala nkugambe gw'oba owulirango obwongo obuganya okutegeera okuva 2019 nga nkugamba maama sigala mu January. Musaana kubeera mu January tetumutumalira budde. Kubanga muli nkazi nkulu muzaddeko nabagamba 98% of the ladies in our group fenna tuli bakazi bazadde. Okitegeera. Buli kigambo ekibi ky'oyogera olinawo ba followers we babagwa mu class yo. Then oluvaawo ogamba nti embweno naye eyasama nnyo kati nga batandika okusangamu inbox. Amoyo muwala yantama bw'ononjagala ompadde kati what are you providing to me? Someone told me yesterday, oyo omwami ogenda njogera naye ngamba, the message you're giving out tebakyagigabira bwerere. It's educative. So kakati gwe maama abaana bw'oba owulira nga toyagala nkwasamire, tolaba ng'oli musiru. Togenda kwa sowuya nti ndira ivu gwe togendako. Ogamba ebyo yo mbimanya ajja kutuvuma. Sirina mukazi gwe saagala, sirina mukazi gwe saagala oba gwe mpalana. Because I'm a lady too. But the stupidity in ladies is far. Bane basi. Nusanga ngechikwagaza omusajja. Omanyono gaye.
kale amaba baina sente kale mlaba kale dawe olaba kale bacha tugenze naye mu salone waloranga mati tugene fe na mu salone asale mbiri kale langa buli mwala ina yagala mu masajinga kale olaba kale ina eshirevwe sale diba bati kamusta chi wane no weba nga the reasons you're giving out the reasons you're giving out yeah mebo Mebo yangavya ku media ku group yangana I want to talk to you madam Chloe namgamba what is it namgamba no not in that group but aside namgamba simanyi rwashi naye mpusabo nyambe mpono omumwa gai watu sagenda kunde konze gola ba muyombesa ne mugamba mumwa gwe kubaliko gwe she's beautiful bakaza balunji mwali because yakubya video chat manyizo omuntu nga nakutegera kutya boli teweko lako Look the worst on you, then you call me. Njaku gamanti olabika bulungi. Naye mwenna tulabika nga bw'olaba bulugabire. Naye oli awumanyira abantu. Mimwa, just learn. Pick something, change your life. Totandika kwogerera mu kikoosi kya mikwano gyo. Oyise mikwano gyo gy'otakogamba. Omwana oyo alinga amazina ofuna bakusupportinga. When others are changing their lives. Ojja kusigala, sigala mu January. Muleme kutuma lako mirembe. Fibana yetu wata nise da bili abili. Tulinze bili abili mugu mtso oro kuteko mwana afe kuuntele. Tukoye. Katika yobili abisinga tubikoye. Tuteke duwe bichu usaka. Tishinga yetu nagenda bili abili mugu. Njagalo gana kutuka bili abili mugu mungu manye chokola. Ngato ya samiri debu wa samirizi. Shitegira. Ngana yewe waga manti. Ochari muto. Nga wenyo. Wewe fudo muto. Olimukulu wenyo. Woba wemu ha. Buli mwezi. Atenga buli mwezi reportinga mu June chentegeza that means you're old enough tocha alina che wetaga kakasa bantu nti oli mukuru nga ne mutowo ba muwasiza eta chaduwa kagoli kulujja obumbujja otherwise I love you guys and I wish you the best sina za kwesagala mwena bakazi banange nze bakazi banange wena bagala nae we have to change men will remain men Bwebali damu ne bachusa Bible oba Quran ne bawandika mu nti abakazi kati be bafuga then tujja kuchigenda kone okibanga tachina wandikibwa tuli wansi wa bigere byawe and to make someone love you more or the most singa bwakukwano oyogera bwasigala gomanyi bye wandiride Nye bakukwano oyogera erinnya lyo badde bakuyita natsikunda otuse wakale nakati lyagwamu nesa natukunda yena woyogera ko eno olinga kiwo uchigundi kitamu kitalimu gundi wansi bwoba watandika woyita natsikunda njagala nzikiririze waliwe ebintu nga bitano omusajja byakwagalako nga tannabeera nawe mama w'abaana byoba okuuma naye sex yafuuka maina sex kuwanyi siganya birozo omerwa bwa omira tichisha ina makuru soto da kuchesika ngondo gamba yankoze seza ya kusango li virgin ya kwe seza wakubie nduru na kugambi that when you don't follow me toja kutegira abakazi abali wanabasinga babazaddemu atene babalekawo Waruwe bata nazala muna yenga cheba dako because it's in those experiences yungu gamba. So okola comment yenene na yunga. Kwa gamba, naba gamba tuwobo comment inga to yogele wigambo bini inga tebina makuru. Yogele wigambo bito nongo nja kutegela. Because okugasinga out too much words. Naba gamba at least inze. I talk much but people out of 10, 9%. 9 out of 10 wigambo biyange bite geerekeka. Na yoge ano comment inga ukomete uva kulona kuli. Nabagambye da atanaza katoyinza kungamba nti omwana alumanga tozaalangako. Teri experience asobola jikuwa. Experience y'omwana aluma. Oba ontegeera sister yo najoli kati jangu nnyonnyole. Tewali muntu agenda kugamba nti omwana alumanga tazaalangako kujjako nga badda jamu mbutu. Omwana aluma eyali amuzaddeko yenze. Nafumbirwako. Nebugana yenza yogera zino naze mu bufumbo yenze that's what I told you to I speak by experience simala gogera che sinyina ko mutwe na magulu
And ate mwenzina mu group yange ne mpulira abawala bwe mukaala era ne mmanya nti bye bizibye mbye tukya facinga. Don't consider your pussy a source of income because it will never be. Teina chanyiza ku providing oba kuchusa bulamu. Pozina utandike kutunda biwowolo byabantu. Naye ebyo ebigambo gambo byammwe ebimanyira nti ogenda kwogera kino nze nkutye wano sirina bwenta yo still young. Wengamba nti muli ba kids lazima muli baana bato. Otherwise I wish you the best and I'm coming back with a video of containers okutunda ebyokunywa ye video gyendeeta nkomawo. Olida, nkomawo, mission 2021, tuetaga kuchusa mukulembeze, but tuino kuchusa kumanga yebu babi wa nitu mwetaga. Na inga na magezi gafena fegachu use, tosiga ya yebu uli yangu wongo wa kulembedo kutegela segala ya, mjanuari. Kati olaga mufebu ngo wongo buganyi, kasate buganyi ya kubanga januari, kwe mwezi kwa kagu ya nsuri mtu ya no kubanga, otoba, kwe mwezi kwa kutoba. Vakumu wabacha afu na kilini mani. But fe tulooza fees. Ochitegele tulooza fees. Rent. Transport ya batuwa wunaku. Abana basa sudoti ya bakozi bichi. Na yebwe. Bakuwa bulishimu eshitali kumuzi. So wabona meduwa kutege na mujanu wali sister ya Uganda. Sigala mu. Kwango goku bili tugenda maso. Weiba biganye. Webe leo ne presidenti wa mwe. Kubanga zenda wanga. Bili ya bili. President tetucha. Tuina presidenti mupia nyo. Gwendaba, twambala bimyufu, tulibanda ba people power. So kwa wawo chari mbili kumina mwenante uchafugwa presidenti wa mwesigala yo, mwama niyo kuchuku olubu sente. Omanye nkaze nkule singa wano kuyomba, sente, batu nulide sente, totu nulida, mubula mwense ya no sente tali kusanyusa. Teso bola kusanyusa wako jawo bizibu biolina. Bati kwa jawo bizibu biolina. Sente jakusa nyusa. Newe wana kuwa sente. Moloku wa wali demu. Oba demu people power. Nogenda mwe nyale mwe mba kunku mboka. Milioni bitano. Nobela nazo. Ogenda kumala nazo banga chi. Ngazirike chigambo Bank of Uganda sizizo. Happiness lies in you. Naba gambe sanyu tebali no nyaliere talio. Kogenda okula bango ulimu sanyufu. Na yebi zibu bikuno nyogu vabuwa zari wapaka wofa kubanga te wali azari waseka bazari wabakaba. That means we have to fight problems. And one of our problems, bantuwe ni alimu. So we are fighting our problems, not bringing back our problems, okay? Anti ndimu kuogera na mwa bata tegera. Munjogeza nentuyana no kutuyana. Oshitegera. Mulibana bato. Just get to understand that ladies are fools and are just changing. So let's change. Eh? Uganda yense josanga ngo mukaze agadde kubawa munene bamugamba anti sirikira mukamuli na jana yasama mu bantu. Gwebuza Grace Khan. Uganda yense josanga ngo chimanyi ti salongo abalongo osalongo tamalaga sulawo family ye. Nova yongo oli mulokole dalanga Judith Babirye. Notu wala bala munu na oteka kono kudala. Ye Uganda biba kaza habari wano. Oshitegeda. Biba kaza wasinga habari wano. Uganda. Yensi josanga. Ngembereri huo. Eba nyigiriza neno ugama anti president ya liwe ya singo burunji. Nenga tocha soa deno kuingira mukakira. Oshitegeda. Sugar. Ofune mu omulimu wala no gamanti banange ezabanange Uganda tuli bulungi kala tusanyuka tutambula kalola tutambula tuli bwele anze the other reasons full figures awa hale Uganda tutambula kalola banza pesa semina kwazi kati olaba tulia azifu wavako tajja kulia no sanga kugamba simanyi nze embera za abantu bakulu No uli omuntu kwa mwado muzindalo we ni arem. Muzei bebe kolo. Muzei simu inako muzimu. Kale ulaba ama somera agazimbie. Uwe talimu UPE over USE. Uwe mpuliza agazimbie. Kale abantu mnimja wejita ambula. Kwa gamba wali waba sajja angati wateke wana kubeira musajja waina kuba mukazi. Kade wali waba kazi ngoteke duwa kubeira mukazi na hiru wakubato nalaba. Na hiru wano utunula nuolaba. Oja kumanya you can stand. Arete wali wa mtu agenda kuwa happiness. Jeweta ganga simu saja. Terry, I love you guys. Bere mulu.